Wabadde wakavuyo kuddwalira eyiga nga poliisi bw'eremesezza abawagizi wa FDC okutwalira abalwadde ebintu ebikozesebwa mubadde sukaali ne sabbuuni n'ebintu ebirala. Poliisi egamba nti bannakibiina kino okugenda mu ddwaliro tebafunye lukusa okuva gy'eri. Bana FDC nga bakulembeddwa mu ssentebe waabwe Sulaiman Mugimba bagamba nti babadde batwalira abalwadde ebyokukozesa mu bulamu obwa bulijjo oluvannyuma lw'okukizuula nti tebalina buyambi. Oni sukaali sabuni alimu ni sabuni alimu FDC Ganga district, we had decided to come and actually share with the patients in the hospital. Wabula polisi ngekolera ku biragwe bya DPC Steven Twesije ebalemesezza okuyingira eddwaliro okuwaayo obuyambi buno nga bagamba nti abaddukanya eddwaliro eryo tebabategeezezzaako. Nga akavuyo kagenda mu maaso ku geeti y'eddwaliro abamu ku bana FDC besozza akafubo n'abaddukanya eddwaliro wamu ne poliisi obakkiriza okutwala obuyambi. Bano tebakkaanyiza n'akulira entambula y'emirimu mu ddwaliro lino ng'ono abagambye bafunayo omulwadde omu omu okuva mu woodi babakwasa ebintu ate bana FDC kye bagaanye. DPC Twesije ayimirize enteekateeka eno n'alagira banna FDC okufuluma ofiisi olw'okulemerako nti balina okutuuka mu woodi okuwa abalwadde obuyambi. Mu mbeera eno aba FDC batuuse n'okulaga poliisi ebbaluwa gye baagiwandiikidde nga beewuunya lwaki ekyusizza okubalemesa okutwala obuyambi buno. Era yabana iganga bamaze otegeera nti tuidyobaga ebintu poliisi yatulobera okugabira abantu ki. Oluvannyuma ssentebe wa FDC mu Iganga Abdul Nasser Mudyobole atuuse. Ono agezezzaako okwogerezeganya ne DPC wabweru w'eddwaliro era nga tewali kalungi kavuddemu. Okuwa abantu ebintu okubona abalwaire kubanga tuli be FDC. Kyonka n'ensonga ebali tufunaanatusaana bona balwaire kabuze kati abana FDC bakuwagane ne poliisi olw'okubasindikiriza. Mu ngeri emu abaddukanya eddwaliro ly'eyiganga bazze ebitanda ebikozesebwa mu bujjanjabi ebibaweereddwa nga bagamba nti babitukana mutindo abalwadde ababadde bateereddwa ku bitanda babiggiddwako ne basibwa wansi ku ttaka. Soma Frederick yakusakidde gulye lino twa Bukedde TV.